yaina yo mtu kumabbali okikwasa ganya otya abachala abasinga tuze tubalaba oluusi tukitege omwami agenze mu kinaabiro n'okwata akasimu okebera otegera kabiri kaka no notabuza ebigambo nebitabuka obize no bize nosooka n'okankana abalala nafuna pressure abalala olowooza abakyala bategeera batya nti nno omwami ayinayo omuntu gw'ayagala tuli bakesi tuli bambega zenda banebikolwa by'omwami ono ng'atandise okufuluma bikyuka nebibeera nga bitandika okudigira njagala tutunuire settingi y'amaka kiki omuntu omukyala oba omwami ky'otegererako nti omuntu ono alabika yayiseeko emabbali oba ninayo kiyambi wange omulabirawo nti kakati akomyewo gwako esaawa ze zijja kukyuka luli abadde akugamba mama kandi kyuka mweno buli kimu kiri settled ng'oseka kiki obaffe engeri yaffe gye tubategeeramu kiba engeri ndala tukkirize nti both sides zikitinga okay it's not only men naffe abakyala tukikola kitya obakitegera kati njagala mutuyiseemu engeri gyewali kihandolize as you understand I think kiba kyangeri bbiri mubaamu omwami omutandika okufuluma nga gamazima amaka go gagwawo ne mubaamu otandika okufuluma ng'oyagala omwami go ku mutima nga it's going to really heartbreak okikwasa kati kyokola obanga omwami wo olina okyamwagala gezaako nnyonnyonnyo okwebuuza kuba kusingako You can go for marriage counseling. You can go and talk about it. Actually, with someone. In a marriage counseling, why you want that first treatment? Where were love when? Maybe you've just walked into the house and you find them. Many of us don't go. We are so focused on the saying that the mama we are so cowed. And then what about the mama? I'm gonna get scared. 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 Katika mugendereko n'omukubira oyo mwala oba n'ogenda oyagala osimanye omuteredeko abamutemula omuteredeko osimanye abamubuli kaseera nayejjukira era bwanakyawa ono agenda kudakusaalwaamaladdeku bannange empeta tugiseemu ekitiibwa kubanga tewali yakutuma kukuba mpeta zo oba wakikola togifuula ya buddu nti ono bambi ayina okukuuma ki empeta abasumba abanaddiini let's confront that problem tuleme kukuliriza nnyo nti abasajja bamala ne badda naye kyatwagala tumanye bwe badda effects zaabo bakomyewo atya yes let us all say nti kikyama omusajja okuvaawo era abasajja muddeeyo ewammwe bamanye munno webanaakomawo wano mukujjanjaba wano bamanye tebalina sapooti naye bo bamanyi abasajja bali very aware nti balina support actually there is this thing look at this other thing onobyewo omusajja abakyala ina nze siba mu nyumba nsigala mu nyumba buli ekijja wano ffe twakolerawo I have this other feeling the fact nti oli mu nyumba eyo we can get married elsewhere it's not easy osobola okuzaalirawo abaana okyali muddu awo kati naye abaami era babeera smart ennyumba nagimulekera n'abaana kumbe at a certain point when things backfire abaana bagenda kujja katiraba abaana bagamba ate n'ekirala akaseera kali bwaneera bw'anaatuuka n'alwala bannange mena smart kale bambi katonda abaami yabawa smartness bambi balina amagezi bambi mwebale kubeera n'amagezi kaakati bambi kyebakola okimanyi bayita mu baana ate basaabeera nga ayinayo omwana omuwala munange nkwegayiridde gamba mami ansonyiwe munange bambi mami ansonyiwe kumbe olwala akaseera k'okujjanjaba katuuse
Kati nga ita mubana. Abana urujiranga bajja. Mami nawe. Daddy masonyi we. Nawe daddy masonyi we. Mami yetonze. Kati we. Zaka ibaka Catherine. Aha. Masonyi wa nbani no nawe. Zati. Tosila kusangu. Kakati. Kati. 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 Ekintu kino we wako ngawo. Because wao ndiye tulabanga wafa bakazo batulide bayinenge ndiye batujajinga mu okimani nti asobola okudda nebyo byonna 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 ate nayagala mugadde mu ngatte ate baagala kubadda naye oli bwabanga wakugenda ne bw'oba toyombye kakati ogenda kugamba buno omukazi yayomba nnyo naye ng'oba wali naye munnanga ayomba nnyo naye ng'omwami gyali kakati onogamba ekikulu omukazi yali mukyafu nnyo naye ng'eri waliyo obukyafu bungi nnyo naye nga gyali so maite yabanayoomukazi yasirika nnyo Money marriage. Kizewe bantu ndewano na bachala bagi masagala kumaliriza. Na yene na msama tuve koche tusibirira abachala ba Baba TV urakade na yene kila program nebila ulima sani sawa kuminabi. Bako chole kila mlego wa Baba TV. O mlego wa Baba TV. Kusonje yo. Inti mga owa mchile like mwena. Do not revenge. Do not what? Revenge. Thank you. Sheila. I personally, I'm from your mommy, my mom, quite a dead dollar, red-handed. But she had a father lunch. So can I get any way to touch? All I've been so beach, so be ever one, give a one. All I'm going to be the power woman, be waiting. Okay. Yeah. Michelle Aaron. Oh, my mom, Baba TV, I'll put you on the kid. The change I got a kid about a Baba TV, over phone, but such into Chirunch. Nature, I'm window. Even to have your window. Baby, come man. Babikuma, babikuma no era no muendo kwa ache kwa habio. We all need families, tuweta aga maka. Saga la kula babantu wa mara gafuruma maka. Kuna buli ya chisovoka, uliganti wali chumuni na chikola. Biganye buganye, let me give life a second chance. Yuyo mtu kwenye ndokula chiku, ukusanyo kila. Nema na bali ya wotu no, wamu kutachi itinga, genda. You didn't come to go, you know. Katunda ulusa kuwa antana uzatu kula kula chiku, kumarako. Na yewe chima anga chisu senga, it's about to so wala kufa, please. We cannot force you in there. So, that's the layer, that's the layer. Obi ulite, Eva Day Program, Men, Money, Marriage, Kansubiliti, Abachala, Mapapa TV, Bazemu, Ebibuzo, Bioma Dolina, na dela singo sanzo mwami ugena chukwa saganyotia. Nzenyuka Irene Sobia, tutebo lala, ubegebnoji, baba.